abavubuka omululu gubatuubye ne beefuntula agakonde n'okwevulunga mu ttaka nga balwanira soda bagabuddwa omubaka Ssekindi nga beebaza okumusabira okuwangula omusango. Bayikidde abadde bakwasiddwa ogw'okugabula soda ono ne bamukwakula ku kifuba ekidiidde kulwanagana abasiiwuusa empisa abavubuka mu kabuga k'e Nabutongwa mu Kalungu nga bano baadde kabaga abawagizi b'omubaka Aisha Ssekindi ke bamutegekedde okumuyozaayoza okuwangula omusango. Nga tebannalwanagana, omubaka Ssekindi asoose kutongoza oluguudo lw'e Nabutongwa Seeta lwe bamubuddemu erinnya ng'ekijjukizo ky'okuwangula omusango Aisha Noliat Waliggo gwe yali amuwawabidde mu kkooti. Kati olwaleero bannange ne bagamba nti Aisha jangu tukolewo oluguudo lwe twasalawo ate abantu basabye balukulemu erinnya lyo Aisha Ssekindi olw'okujjukira olunaku olw'olwaleero ate n'ebirungi byenkoze mu mwaka ogumu. So abawagizi bakulembeddwa mu ssentebe wa LC5 Richard Kyabaggu ng'ono abadde yeeripye ku tulakita n'omubaka Ssekindi mu kugulawo oluguudo. Bamasheeyi okubadde Haji Yusuf Mayanja balumbedde omubaka Dua era nga Ssekindi alomboza ennaku gy'alabidde mu kalulu okuva lwe yeesimbawo ng'abalaze n'enkovu ezamutuusibwako abaali bamwegezaamu okumutta. Omubaka Ssekindi ne ssentebe Kyabaggu beekokodde omubaka wa Kalungu East Joseph Ssewungu nti yabatabula okubalemesa okuweereza abalonzi. Naffe tuli bantu omusango ogwanteekebwako gubaddemu okuswala Richard olwaleero ne bamulaba ayogera alaliira amanyi nti ne bwe bamuggyayo tujja kumunoonyeza akalulu. Olumaze okunyeenya ggaliba enjole n'okwogerako eri abawagizi baabwe omubaka Ssekindi ne ssentebe Kyabaggu bavuddewo nga banabavubuka we batandikidde okukolera effujjo nga balwanira soda eyabaweereddwa. Omubaka Ssekindi yejjeerezeddwa abalamuzi basatu abakooti ejulirwamu okuli Justice Remy Kasule, Elizabeth Musoke ne Catherine Bamugemereirwe. Ssennabuli abaagala alina yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV1.